ensonga za Godfather zikyagenda maaso. Ngamba Godfather abasinga gwe mumanyi obulungi omusajja abeera ku internet akozesa emikutu egy'enjawulo. Ensonga ze zikyagenda maaso, abantu bangi nnyo bavudde ne bamwogerako ebigambo era nga bangi bavuddeyo ne batandika okuba nga balabula bankuba kyeyo nga babagamba bannange mwegendereze nnyo omwami ono. Bangi bavuddeyo ne barevealinga identity ye entuufu, ne boogera amannya g'amatuufu, ne boogera w'abeera, ne boogera famire ye, ne boogera ku history amukwatako. Bwengamba history tuba tugenda going deep into someone's biography. Ebimukwatako azaalibwa wa, taata we yani, maama we yani, akola mirimu ki, muntu kika ki, ebintu bwe bityo byenjogerako. Now amanya yenze Shila Adita viewing a video ngo subscribe yinze notification bell gikwateko oleme kubanga osubwa video name gye tuteeka ku channel ya Eno ngera bwe mumanyi sponsored by me mbera waneno okubaweereza information yonna gye mwetaaga okubanga mumanya twogera ku bintu ebyenjawulo as long as it's beneficial ate nga it's motivational, inspirational and educational. Tubeera tumunange tuba twagala tukyalingereko nammwe abantu baffe abatulaba wabula nga ate mu Saudi Arabia mwebale nnyo okubanga mwekumirako e Jordan, e Qatar, e London, mu nsi ez'enjawulo zonna, Kenya, Tanzania, Uganda, nammwe imbagala nnyo mwebale kubanga mumbeererawo. Sisobola kumenya mannya gammwe bamalayo kubanga muli bangi nnyo, naye kyensinga okwagalako okuba nti nno mutwekuumirako nga okozesa notification bell gikonemu ne subscription box weri awo wansi gwekonamu commentinga wansi ombuulire ki kyolowooza ku video gye mpostinze, wabula ate teweerabira linnya lyo n'ekifo gy'osinzira okubanga owatchinga video zino. Kintu kikulu nnyo ekyo okukomentinga n'okomentinza erinnya lyo n'ekifo gy'oli kubanga you never know, ojja tuuka ekiseera ng'ongamba Adita mwana nkoonaako nange mbere nga nkukoonako nalo nkukoonako nalo engeri y'okubanga akwebaza ku bintu by'onkolera. Mumanyi we don't buy you people okusupportinga, no we don't buy you tetubagula ate tetusigama nti oba tubagulira data wabula weefiiriza data wo ne weefiiriza obudde ne weefiiriza okulaba ebintu byonna ebiyinza okujjako stress ebiyinza okunyumira n'ogamba kampiteke woono kyali nsooka endabe kikyataddeyo. Kati nekyo tukibeebaliza nnyo baganda bange, mwebali nnyo mwebalira ddala. Olunaku olwaleero tugenda kubanga twogera ku Godfather gwe mumanyi obulungi gaye abeera nnyo ku Facebook, abeera nnyo ku TikTok n'emikutu emirala. Godfather ono abantu bazze nga bamukomentingako bangi nnyo olw'obutambi bw'ajjakola. Yes, tukimanyi nti nno abeererawo abantu n'ayogera ebirungi, n'ayogera ebyokuvoola, n'ayogera okuvuma, n'abuulirira, n'avvuunula ebirooto, enkeera n'aleeta eddogo n'ebintu weebityo. Tetugenda kukigaana kubanga abantu balakinga information baba beetaaga okumanya. Naye imbaddiramu baganda bange, naye naddala mwe abali e Bulaaya bannange, you people stop trusting abantu be mutamanyi. Stop trusting people you find on internet. Stop trusting abantu bemusingana ku internet. Abantu bemusingana ku internet sigamba nti buli muntu mubi, wabula ate n'abeesigwa batono. Totandika kudiiringa na muntu nga tomumanyi personally. Olaba ne gwomanyi mu bintu ebyaddala asobola okukola ekikyamu, gwomanyi mu bintu ebyaddala asobola okukubba, gwomanyi mu bintu ebyaddala asobola okukufera, olwo omuntu gw'osinkanye ku internet baganda bange. So a lot of news have been trending nowadays nga bagamba Godfather ayina properties ez'okutunda ettaka, ayina bino bateekawo enamba z'amasimu n'ebintu ebirala. So baganda bange, mwe baganda bange abali e Bulaaya tukimanyi nti nno muyayaana okutuukako we mutuuka, muyayaana okuba n'ebyobugagga, muyayaana abantu bakumanye nti yes ku bbanga lyomaze ku kyeyo okozeyo kino na kino. Buli omu kyayagala era kyetubaagaliza, naye ogenda kubifuna otya. Kibi nnyo okukola ssente zo z'otuuyanidde ate n'ozigaba bugabi. Kibi nnyo okutuuyanira ssente n'otazifunamu. Kibi nnyo okubeera ne plan zo ng'ogamba nze mu myaka 2 ngenda kuba nguzeeyo poloti, mu myaka 2 ngenda kuba ntandise okuzimba, ebirooto ebyo byonna ne bikufa bufi. Kibi nnyo okumala obudde doing nothing. Ekintu ekyo kibi nnyo era tukibeewaza nnyo. Mulekere ngawo okuwa ssente abantu bamusanze ku online. Oyagala poloti, oganye okwesiga family yo, teweesiga mama, teweesiga taata, teweesiga baganda bo, weesige Adita gosinkanye ku internet. Gwe omanyi how trustworthy Adita is, okimanyi
do you know oba adita scammer oba nedda? Okimanyi nti adita asobola okuba con artist oba nedda? Ebintu ebyo bena tobimanyi. So for you, olwokuba ng'olaba obutambi bw'omuntu butrendinga, omuntu ayogera ebintu ebikwata ku mutima, omuntu ayogera kino ayogera kiri, gwe ate n'olowooza nti no omuntu oyo ye ali genuine. Munnange ebintu ng'ebyo abaana abakola e Bulaya tubisiŋŋaana nnyo ne tukola ssente zaffe ne tuzoonoona. N'omala obudde okoze otuuya ne mu nkola embi, otulugunyizibwa, teweebaka bulungi, tolya bulungi, oyina ebikusoomooza nga gwe, wabula ssente zonna ne bazikulyako. Ekintu ekyo kikyamu. Nze mbadde mbasaba nga baganda bange, sibagaana kukola bintu byammwe, nze wabula imbawoninga. I'm just giving you an ear, muwulirize. Imbawoninga buwoninzi, bannange always take a second hand, open a second eye, open a second ear, ng'ogezaako okukola ekintu kyonna. Abantu ennaku zino ku ssente baafuuka bazibu, abantu ennaku zino ku ssente baafuuka bazibu nnyo, ate ennaku zino abantu bonna ayagala okugaggawala ayitiramu mmwe bankuba kyeyo, kuba bakimanyi nti tuli desperate, bakimanyi nti nno tulina ebintu bingi bye twetaaga, era nga bakimanyi nti nno tukola buli kimu okutuukako ekyo kye twagala, ate nga bakimanyi nti tetulina pulaani. Yes, bachimanyi nti ffe tetulina plan, anything you ask enkuba kyeyo sente nga zina agenda zikuwa. Ate ekirala bakimanyi nti tetwesiga bantu baffe ewaka, family zaffe tetuzesiga. So omuntu agenda yitiramu eyo, munnange bazadde bo butakulya sente nze leka nkole ebinonso, okukola ebinonso, okukola ebinonso, ebintu ebyo bikyamu. Wait until you go back home ogule poloti gyeziri. Wait until you go back home osetinge owe omuntu ekifaananyi ky'ekintu ky'oyagala kibeere nga kikolebwa, oteekawo abakumonitaringira. Vidiyo eno woba ogisanze ngeri y'amakulu nsaba okomentinge wansi awo mmanye ekikyolowooza, ate era embaagala nnyo.